Webale nnyo William Buyondo. Ate bwe twengerayo n'amalala ge tulina olunaku luno olwa Valentine, leero tukuleetedde abakadde abawangadde mu mukwano okumala emyaka 67 ku kyalo Katabi mu disitulikiti ey'e Wakiso nga batunnyonnyola omukwano gw'edda n'engero olunaku lw'abaagalana bwe lulina okukuzibwamu. Leero lwe lunaku lw'abaagalana luyita Valentine era ng'omusasi waffe agenzeko ku kyalo Katabi mu disitulikiti y'e Wakiso gy'asanze abakadde abaagalana omwami Abnak Kiriyo ow'emyaka 92 ne Nalulungi we Florence Nabagalo ow'emyaka 87 nga bano baakamala emyaka 67 mu bufumbo. Abafumbo bano baafumbirwagana mu 1956 nga mwami Kiriyo alina emyaka 25 ate omukyala we nga wa myaka 2. Mu butuufu twafumbiriganwa tuli baavu. Obuzibu obungi obw'obwavu naye Katonda waffe asimbyewo okugulu ne tunywerera ku ye. Kaakati ekyo ndaba nga kikulu. Okwawukanako n'emyaka gino abavubuka gye batwala ebintu obuwannakuko, mwami Kiriyo agamba ye mu kuwasa mukyala we teyatwala kintu kyonna era ku buko baawaayo caayi ne keeki. Olwo ne babawo omukyala. Bano bannyonnyodde ekibayambye okuwangala mu bufumbo bwabwe. Nze maama nzaala teyatuula mu bufumbo bwamulema. Ate nze bwe nafumbirwa ne ŋŋamba Mukama tiha njagala bw'ompa amaka ompa abaana naye saagala kulekawo baana bange kubanga nze nasigalayo maama ng'alemeddwa nasigala mu wa taata. Tekyandibadde kirungi n'akamu mwana butakuzibwa taata ne maama. Yadde ng'obufumbo bubaamu obuwonvu n'ebiko, abakadde bano basabye abaana ab'obuwala obutaleka balenzi be baagala olw'obwavu. Mwe mwali mulabe ku lugoye olweru feno twazirabako nga n'amasaati abantu ge basinga okwagala gaba meeru. Olugoye luba lweru ng'olugula ne lugenda nga olwongerako oluusi olwoza naye era we lutuukira okukaddiwa nga terukyali lweru nga luli. Ekitegeeza obufumbo butandikira mu kwagala nga kwe kulembera kyonna awatali kwagala toyinza kukola bufumbo. Naye ekikulu mu bufumbo oteekwa okuyiga okugumiikiriza. Bano nno bo tebakuzangako olunaku lwa Valentine era balwogeddeko ng'olutakyayina makulu olw'okuba abantu be bakola tebijjayo kifaananyi ky'omutukuvu Valentino. Nze kyendaba kyami kyakalo ate kya bwenzi. Kya bwenzi era kati beeteekateeka bavubuka beeteekateeka olunaku lwa Valentine. Oluli yatwala Luusi kati anaatwala Debora kati anaatwala ani kati nga Valentine singa abadde wakuvaayo nga kati ebyo byenafiirire ebyo byenafiirire. Bategeezezza nti olunaku luno abantu bangi bakoleramu ebikolobero bingi ng'obwenzi nga lutera n'okuleetera amaka okusasika so nga lwandibadde lwa kukomyawo omukwano mu maka. Olunaku lwandibadde lwa ddiini kwebaza Katonda olw'omukwano. Wadde timuli bafumbo naye nga muli mulenzi na muwala era nga mugoba olunaku lwammwe mujja kujjamu obufumbo. Peyas ezo ye kabe kasinge lwandibadde na lwa kkanisa lw'ekereziya. Phoebe Nabagereka yakusakidde eggulire lino Bukedde TV.